the stars collide. Lutaya's greed could never hide. Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world may break, but not you. Kyana kya maama. Wanjira. Era kati embeera eraga nti okomyewo. Byonna mmwe. Olaba ndaba kasimayira. Olaba nange baaba. Webale kumbeererawo. Amiina. Webale kunnaazaako nnako. Kyogamba olwogera lwe twayogera lulina kye lwakkolera ekyenjawulo. Ekyamaanyi. Omanyi Walda kankubuulire. Ebiseera ebisinga obungi buli wootegeera munno, buli wootegeera omuntu ekizibu ky'alina osobola omuyamba. Omanyi abantu bangi babeera n'ebintu ku mitima nga bibanyiga naye nga kijjudde ku mutima gwe anoonya wakifulumiza bw'ati naye nga yeebuuza nkifulumiza ntya era bwe nkifulumya ani gwe ngendo kigamba anantegeera. Wakati labanze we nakomawo tewasooka kulaba nze bangi abakutuukirako naye ate laba munnange omutima bw'oguwanze n'ogamba kooyogere nange nga muli naawe okakasa nti nze nja okutegeera. Ate ekirala mu Busiraamu bw'ojjanjaba omuntu n'awona ofuna empeera eri Allah. Kati naye najjanjaba mwannyinaze na bigambo. Ate baaba empeera z'olina nyingi. Weewaawo. Kubanga ebigambo byo bye bintuusizza wano n'ondaba nga ndi bwe nti. Weewaawo. Bibadde bigambo byo. Kubanga olaba olwo olwogera lwe twayogera luteekwa kuba nga lwakuwonya. Ate nze era ebiseera ebisinga obungi nenya nnyo omuntu adda eyo n'asirikira ekizibu nekimuluma osobola okunoonyaayo owooluganda mu b'eŋŋanda nti ono singa mba mubuulidde ku nsonga yange asobola ogitegeera oba mukwano gwange. Kuba abantu abasinga obungi baba basawo, obusawo bwawukana. Kati nze okwogerako obwogezi naawe kyakuwonya. Baba kyamponya wanzija wala kuba nali mpulira obulumi nga buntudde ku mutima naye nga muli neebuuza nnyinza kugabana naani kino kyempulira. Naye Mukama n'aba mulungi baba n'obeera nga toli muntu ajajinga webale butanjajinga. Kati ensobi abantu bagiraba nnyo. Buli woolaba munno ng'alina ekizibu ky'alimu sooka kutegeera ekizibu ekyo lwaki akituddemu. Kati nze nakutunuuliranga n'empima omutima gwo nga just oyagala kufuna bw'okifulumiza. Kati nga siina kunenya nga nnyina kusaba bambi kifulumye. Era bwe wakifulumya omutima tegwakola ki? Tegwatolokoka. Gwakakkana baaba. Kati nkulinze kunkyalirako wange. Baba nja kujja. Kasimayirako mukyalawo akalabeko. Baba. Akyali Nisha. Ate nnyina omulala. Baba. Oyagadde omwana oyo wamutegeera. Eyo yekka sina mulala. Ali omwati. Oti. Kozi wootaali. Newakubadde nga waaliwo mukwano gwe alina bye yagira awo naye yakutuma n'otayogera. Yabingamba mukaawo naye nendaba neŋŋamba
katulabe ebyo mujja bitegeeza baba kale era ne mwami Mugwanya yabaddeko wano yajja okundabako naye ayagala okulaba yaliko wano mami n'amwaniriza era nga bw'omumanyi mami n'amugamba amuzadde era essaawa yonna bw'anaaba ayagalira okujja wano ajje nga atulabeko naye ayagala nnyo okulaba mukufunze muko nedda baba sebyate naye nga Mugwanya alina paati nene ku bulamu wange naye nga nze nkyali mugya misomo okimanyi naye ojja omukwata ajje wamuleeteko ewange ajja ndabeko tunyumyemuko mwebazeeko omanyi abantu bwe batyo tebasangika ebiseera ebisinga obungi okusanga omuntu asobola okuyamba omuntu nga talina nsonga n'asalawo nti kanyambe gundi kuno omulembe batono so omusajja oyo Mugwanya w'amaanyi nnyo kati n'ensonga endala gy'okonyeko essomero era nange mbadde njagala kubuuza nti okusoma okuddamu ddi olw'ensonga biri byagaana ate togenda kudda okubeerawo nti togenda kuddayo kusoma oddeyo otandikiraawo ate tulabe ekiddamu kubanga era next week mbadde njagala ngendeyo ku ssomero ndabe principal engeri gye kiri nti tukyali mu YM nsobola okwongerezaako awo nkitegeera kale kakati ndowooza nange kanzire ewaka mbadde oluvudde ku mirimu neŋŋamba ate kanzigendabe maama yabadde yampise so nga tuzimaliriza ate kanzireyo nsanga omwana wattu osanga Nisha nnyo kale silver and gold, but my own son's heart remains. Wait. obwo bwe buweereza ndowooza nze kati kaŋŋende kasita ebintu tubimaliriza ndowooza nakwata mulono tewali buzibu tewali buzibu kati eno nagenda n'okugenda nga weeri tolowooza nti badde mmanyiize era wava mu Northern Road ebaddewo kale baba kale munnange kale waluda ndowooza okugulira n'okugulira ogulewo kale agenze okugulawo kale nyabo nsanyusa okulaba nange nsanyusa okusanga weewaawo nyabo eradde nyabo oli otya bulungi muli mukyeno bulungi nyabo lwakubuuza nno naye sinnakutegeera sinategeera ni gwe mbuuza era ayagala ki kituufu kubanga nange omuntu gwe mbadde nsuubira okusanga si gwe nsanze mukyala Nisha yankubirako ku ssimu n'abaako ensonga ezimu ze yaŋŋamba era ze zimu ezo ezindeese naye mu kujja ayina gundi gye yansindikira era nzize ngoberera Google Map paka lwe ntuuse wano naye ngenza okulaba ng'ensongera wano nti we watuufu era kansubire siri mu kifo kikyamu ssebo mwana wattu tobuze we wano
awo nno omutima gunzikakkanya engeri gye sitamusanzeewo ate nga nsanzeewo mwami ne ŋŋamba oba mbuze weewana era nange osanze neeteekateeka nga ngenda ku mulimu naye lwakuba yafulumyemu yansoose okufuluma ayinako gy'aŋŋambye gye yalaze naye nga kusinziira ku by'aŋŋambye ayinza okulwayo so bwe kiba nga ensonga si y'amaanyi nnyo nti yeetaaga ye osobola okugimpa bw'anaakomawo ne mmubuulira nti obadde wa gwe bakuyitaani bampita mukyala Daisy era mukyala Daisy ensonga lwaki ndi wano mukyala Nisha yali ayagala omukozi n'abimpitiramu naye omanyi nze engeri gye nkolamu ebintu nga sinafunira muntu mukozi sooka ne musisinkana ne mbaako ebibuuzo bye mubuuza qualifications ki ze yeetaaga okuva mu mukozi buli muntu alina ekirala ky'ayagala mu mukozi naye mbadde njagala kumubuuza ayagala mukozi wa myaka emeka essente ziri zitya emirimu gyenkanawa ebintu bwe bityo bye mbadde njagala okumanya okuva eri mukyala Nisha naye kati engeri gy'ataliiwo oba ngenda kukola ntya bw'eba nsonga ya mukozi ayo simbi kubanga njinako idea twagyogerako ewaka emirimu tuliwo bantu babiri tegiri awo nti gy'amaanyi nnyo just kumuyambako kufumba kwoza ngoye ng'ezo n'ebirala mpozi n'ekirala eky'omukozi nti ekyo tusobola okukimala kubanga era ne bw'onooba omuleese ne bw'anaaba yamukaanyiza era nze nsasula awo kati tuli ku nsonga entuufu kati ekibuuzo abakozi bali mu ssente nga mmeka ennaku zino abakozi beeyi eri awo si nnyingi nsaamusaamu mitwalo nga 335 kwana naye kati okusinziira nga bwe ndaba amaka na biki byendowooza n'engeri gy'oŋŋambyemu tujja funa omukozi ndowooza nga ali mitwalo nga 435. Okay, kati tugenda kola bwe tuti nze mbadde nteesa mukyala Daisy nga bwe kiri nti tutandika butandisi katumuwe emitwalo 3 tumuwe emitwalo 3 nze ne bw'oba omuleeta nkya tekiina buzibu gwe kitwale nti Nisha omusanzeewo mukkaanyiza ekyo kiwedde mpozzi mukama obadde toteesezza bubi omanyi njagala okuleeta omukozi ng'ali self contained nga buli kimu kye weetaaga kiri mu ye ng'asobola okukikola nga ne bw'oba ekintu olowoozaako kirowoozi oba tonnakimugamba nga yakikozedde nga you're just thinking about something nga byonna yabimaliriza kyekika ky'omukozi gwe njagala okukuleetera kyova olaba mbadde ndowooza batumuwa emitwalo 35 baddamu amaanyi naye okulaba nti akola gwe ekyo kyokola kyoyagala Daisy ojja kusiima tukole wano si wabi mukama wange ekyo tukole awo bwe tunaalaba nga kyetaagisa okwongeramu maaso eyo aba afuuse munnaffe tusobola okulaba nti amenyeka nnyo katumwongeremu kale nga bw'ogambye nti mu maaso awo mujja kuba mumwongeramu ndowooza ntandikwa simbi nange nja kunoonya omukozi ng'agwa mu ekyo kyennyini kye mwagala wewaawo twala 3 sige tugambye kati mpozzi ekisinga obukulu mu byonna abakozi bano bamanyi okusumbuwa abakozi bano bamanyi okubeera n'embeera ez'enjawulo kyengenda okusaba nsaba omuntu gw'ogenda okutuwa abeere ng'omwesiga nnyo nga bw'oli nti okusinziira bwozze kiraga nti gwe ne Nisha mumanyiganye tuwa omuntu gwe weesiga olw'ensonga ziringa 2 esooka wano enju eyange ffe tuli free wetusanga ekintu wetukireka oba ssente oba masimu oba kati tetwagala muntu yeemakula secondly tumanyi obutabaawo ffenna kati wuyo osanze taliiwo nange nze nsiiba ku mulimu naye yennyini amanyi wadde tannaba tandika kukola naye amanyi otambula mukko so
akaseera ako oyo gwe tuba tuleseewo yabeera nannyini waka. Tuba twetaaga omuntu ow'obuvunaanyizibwa, omuntu mulamu, omwesigwa. Bw'oba omuyina nga mwesigwa, ekyo ne bwe bubankya. Oyo n'enkya nsobola omuleeta. Mwesigwa. Takwata ku bitali bibye. Teyeemakula. Kuleka nga omugambye yeemakula asobola naye teyeemakula. Era oyo omaze omufuna. N'olunaku lw'enkya mba nsobola okumuleeta. Baasi kale kaakati nze kangende ku mirimu Nisha ngenda kumutegeezaako nti ssaawa yonna omukozi akola ki. Kane teeketeeke ngende ku mirimu ate tulabe ekiddako. Kale naye lwaki sikola akalimu kano kubanga nange bwe neetunula sinza ateredde nnyo ate kayinza okumpa emirembe nsobola n'okusigala nankola obwa bulooka bwange ate nga nina newentudde. Yes, please. Hey, Daisy bwoko myewo buzibu ki? Tewali buzibu. Kishati. Bwe mbadde ngenda nendowooza neŋŋamba nti okusinziira ku qualifications zoŋŋambye nga mulimu ensonga y'obwesigwa. Nendowooza nti bwe ntunudde ng'omuntu asobola okubeera omwesigwa gwe neesigira ddala nze nga Daisy nsobola mufuna mu wiiki emu. Taliiwo naye mu wiiki emu nja kuba mulina. Ate gwomu. Tekitegeeza nti abakozi sirina. Abakozi nina bangi naye bano abaliwo ekituufu kiri nti babampa buwi. Sibeesiga. Mba simanyi nnyo bingi bibakwatako. Naye ono ye mwesiga lwa nsonga. She's my relative. Mumanyi nnyo tayinza kunkyawa. Brother tayinza kunvaamu. N'olwekyo mbadde nteesa. Nze obangi gye njira nkola nga bwe mukuumira akafo ke gwa relative. Mu bufunze oyagala kuumira relative wo kalimu. Bwe kiba kisoboka. Kale kaakati ekisinga obukulu mu byonna omukozi tumwetaaga. Naye bwe kibanga okakasa nti mu wiiki emu ogenda kuba omutuwa katuleme kutaataaganya ku mirimu gyo ate kukola kutya eyo wiiki tusobola ogigumiikiriza paka lw'olimuleeta ne gwe n'oddayo. Nedda mukama wange. Nze nsobolera ddala okukola ne tuba nga tumulinda ate n'ekirala tontawaanyiza egyo gy'emirimu gyange. Nasooka kubeera mukozi naye olw'okugaziya bizinesi n'obwongo nsooka mbivaamu kate ne ŋŋendako eri. N'olwekyo mbadde nsaba kanjira nkola nga bwe tumulinda. Bwe kiba bwe kityo tekirina buzibu. Nze kanyogere ne Nisha mugambe nti Daisy agambye bw'ati ne bw'ati tulabe. Mukama wange ne bw'otayogera naye nsaba kutandika leero. Ndi ready. Kale kyatula. Tugeze ndobanga. Silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own